أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amatendo amajuva malungi gawa kitibwa Allahu tabaraka wa ta'ala oyo akyatukumidde ekyengera kino ekyobulamu. Tumusaba wekitibwa Allahu tabaraka wa ta'ala atuwa obulungi obuli mu lunaku luno ate atuwonye obuzibu obululimu n'oluvannyuma lwalo. Okubetondera munansonyiwa okulwawo okudda mbadde ninaako ebinkutte naye alhamdulillah tukwenda kutandika etwakoma omulundi ogwo. Twakoma ku layini ey'okutaano oba ey'omukaaga 1 2 3 4 5 6 twakoma kweno ey'omukaaga. Tugenda kutandikira ate wano tubeere nga ate tumalayo mpaka wansi insha Allah. Naam, twagamba nti ennyukuta eya kaafu osobola ogisanga ng'eringa bweti, ng'eringa S oba osobola ogisanga nga eringa bweti, kitegeereka, oba osobola okugisanga ng'eringa bweti, kitegeereka, bweti oba bweti oba n'endala ze tulinga tujja okukolaki okuzisanga mu maaso eyo insha Allah. Ennyukuta eyo erina empandiika ez'enjawulo ze baziwandiikamu. So insha Allah tugenda kutandikira twakoma omulundi oguwedde. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tuyina kimu, kina, kuli, kilu, kala, kaa. Naye bakaafu empewo nyine njagigumbira naye baki bakaafu. So it's kaa, kiu, ntegereka. Tuyina kimu, kina, kuli, kilu, kala, kaa, kiu. Okirabye? Line eyokubiri tuyina liu, eno lam alif, eno lam alifu era yemu n'eno efanagana bweti, ntegereka. Eno lam alif n'eno lam alif gye bakozesezza wali eri. Kati bw'oba osoma lam alif osooka soma lam, ntegereka, because lam yesooka. Kati empeereza esooka ebeera ku lam nga tujja okulaba inshallah maaso eyo. Lam yeno, naam, lam yeno. Kati eno empeereza esooka eri kuki? Eri ku lam. Ate eno ye alif, naam. Ate olwo wojja okusanga ng'eri bweti, ntegereka. Era empeereza esooka ebeera kuki? Ku lam. Eno alif eri kuki? So eno fataha eri kuki? Ku lam. Eno yeri kuki? Ku alif, ntegereka. Niwano kyekimu. So kiba lai, so si ili oba so si ali, wabula tuga nti lai. Naam. So today wano tubadde insha Allah tuba tuyina lam alif eri liu, kalabye, liu, lai, ali, ila, uba, libu, babi, naam, babi. Then bathi, so si bathi naye bathi, tithu, jutha, hati, khitu, suta, shati, thitu, suta, isa, eno ain eba ain. Then isa, naam, eno bagita sad. Kati watuna nti isa, ghisu, naam, eno ghain ghi, ghisu, fusi, qidu, eno dad, eno qaf qi, naam, qidu,
kudi eno ku eno qi eno qaf qi deno eno ku ka ki ku so ne kiba nga kiri kudi eno dad kudi lidha naam lidha huwa himu mahu tiha naam tiha hati litu nibata wanti litu lahi aha eno hau aha so si aha ne aha kiyu eno kaf silam eno kaf ne yau naam so ne bakwanti kiyu yaku ono ya eringe yomuneno eno because eno yali esembayo ne bagikola nga namba na ate eno yali etandika kiba kitiza balina kujikendeza keno waggulu bakole ki bajunge eki enyukuta ate endala so mutwina yaku tiya labino tau tiya nayu eno nuni so si zali twagamba nti zali tebakola ki zali tebajiyunga ko maaso nyukuta ndala kasaba yunga eba ki eba nuni naam fiya naam fiya liyu eno lam so si alif ndagamba nti alif tebakola ki alif tebajiyunga maaso gayo so eno lam liyu biyi ya zona yau naam zona yau so nebanga kiri ya qawa khui eno khau ne kiba khu then ne i ne kiba khui ikhu lahu kitegedde katika nze mukusoma nga songa ko insha Allah naye nga nsoma mu speed njagala na koleki nawo nsomeremu naam tuyina kimu kina kuli kilu kala kaa kiu lau lai ali ila uba libu babi bathi tithu jutha hati khitu suta shati thitu suta iswa ghisu fusi qidu kudi lidha huwa himu mahu tiha hati litu lahi aha kiyu yaku tiya nayu fiya liyu biyi yiya qawa khui ikhu lahu barakallahu fikum jazakumullahu khairan fid dunya wal akhirah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh صدق الله العظيم